Okay, atulaba liku Champions TV tukubuza kona kwa lero ndine Bishop Martin Ssendagi. Letu tujide ya timu nsonga zaabi anjigiriza uba nsonga ate endala ezebi mfuno uba zaza tusumesa wake zenja ulo. Tujide kunsonga yomu uyo, msumba. Abantu bangi baine bibuzo. Abakiriza yoyoge ya mkubo, nivata funa ansa. Uwe nsonga zimu ya zenja ulo. Ensanji zino, abaloko lebanji nyo, kumiru kwa Kristu. Bawu kana makanisa, lobutakanyo wenja ulo. Nibatandiko uwelezo wabwe. Nenge ngeje babu tandisemu, sinti omusumba, amusabi dena amusibula. Nenga, ulobu takanya umu no umu, nibatandiko uwelezo. Chintu chumbade nsaba, otu ekoto, chichiba chitwala wa ekanisa, mguno mwego tulimu. Amazima ama tufu gali nti, techina je chitwala kanisa. Wabula na abatula babatu nyoma bagamba, yee, abatungaba nebakule ebintu ifana bwebiti. Omulimu omulungi gwandi badenga guina structure nungi. Nengeri yokutendeka mabaweleza nga nungi, nengeri yokubasindika mabaweleza nga nungi, nengeri jiba reporting nga baka nga baina accountability nga nungi, buli kintu kyonna kisanyusa ne mukola enkungana zamwe ez'omwaka ne mwesisinkana gundi n'awa ripoti nono ripoti mbadde nonkoze omulimu bwe guti ebintu bivuddemu bwe biti naye omuntu okubeera nga yetumye yekka n'agenda agula we kanisa mu maaso g'omusumba we n'omusumba olusi tabimanyi nako n'alumya omuweereza wa mukama omutima yonkola si nungi musumba oyinza ogamba nti alumya omuweereza wa mukama omutima fainaiza obanga amulumiza omutima naye abakkiriza abasinga Mwemuli wa kuri wafe, msiyo moyo. Nena abantuwe musumba, bala ababigenda maso. Ni wangu wa dolu mumu nchike zimu za makanisa tibavera. Na ye chimu chigambi wa kubintuwe nzempli ya bienja ulo. Abantu mukanisa wa inoku wanobuweleza. Mwuri mwe bidabu? E bidi bitano? Bidi ya bidabu asatu mbita. Ngamba. Ewa asatu mbitano. Ngaburi chila wa chisoro kugula wabuwelezo wacho. Yes. Na ye umainti musumba, makanisa agasinga. Mwe ba bishop na ba sumba temukiriza kuwaka tuti baweereza emina makanisa naberanga munda moye awulira ina mu buweereza ngoboga mibweza ebiraba 3 mu 5 kati ku biraba 3 mu 5 osanye kanisa anga kuri ke birabo bi resistance byeganyo okuvayo kati byo ra pressure nebi waganga bulaba pipe ya mazi bona ji breaking about ni ra pressure eri Nesi ni kamazi negage na jiga samuse na jiga genze. Tula bantu okujizaba na bantu abaweleza. Obutaba wa mwaganya kufumia chiba ina mubo. Chechiba letira okutandika ama kanisa amalala. Amazi mama tufu gali nti buli musumba ino kubaku mwenke nke. Buli miyake sato ino furumi abaweleza abafuruma. Kanisa ino buli miyake sato. Buli musumba ino furumi abantu batendese. Abavudde mu ye abaise mu ngaloze nga bagenze kugula obuweleza. Nabufu demu no ministry ye. No musumba ino sigaza wababebo ya bagama ntono wange na amugama no mugamba gweto mvako. Ino sigala wano. Kanisa sibu wakabaka. Kanisa liringa bula besomero obedua liru. Bantu baita wuhisi nga bebagenda mubusika wabwe. Aba sume chitiba chimanyi. Wachulida. Omuntu tena kusteka kanisa. No vera wu miaka gumwe bili esatu miaka etano. Gwe kabaka gwabu ulira gwasa vila. Neda abantu basindike bagende bagule obuweereza bwabwe kubanga we uo baita wuhisi. Era abantu kasitewa suffocating no waleka. Ebidira byebyo ukurumia mutima. Kutandika kumobilizinga kisibo chogenda kutandika wali buweereza. Ebidira. Nebuli musumba yena. Ainotendeka abantu. Nabagamba banange wano muyita obuyisi njagalamba tendeke nga Yesu bwe yakola yamala nabayigiriza emyaka esatu era bwe gyamala n'abatuma nabagamba mugende mubuulire enjiri eri ensi yonna nga mubabatiza okulingira mu linnya lya Kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu era nga mukola byonna bye nabalagira bye nabasomesa bye mbambalagira okukola omusumba bw'omugamba nti buluvannyuma emyaka esatu ekanisa abeeko baasibula bagenda buweza bulabutandike abalabanga akendeza ekisibo kye ate ekisibo kino abakitunidde mu ngeri nnyingi nnyo Eyo ndoboza nkyamu era ndaba nkyamu okuddira ekisibo n'okitunuulira ng'akabiina k'okuŋŋaanyaamu k'otuuza ekikulu ffe si bisibo si bungi bw'abantu abatuula mu butebe ekikulu kulaba nga tuyingiza abantu mu bwakabaka tubasomesa ekigambo kya Katonda ate tubatuma okugenda okubuulira enjiri bagende bagobe emizimu bagende bagulewo amakanisa bagende bagulewo obuweereza obw'enjawulo ate abantu bano bwoba otuyise ne tubasomesa ne tubalaga obuweereza obw'enjawulo obuli mu kanisa abantu namanya nti
nze sigenda kubira pastor nze nina obuweereza bubuli musumba Martin buyasomesezza njagala obuweereza babutandika batya n'amanyengeri gye babutandika babutandikira mu bantu bafaanana batya nakyo nakimanya kubanga wajja kubaawo ebirabo ebimu ebirabo nga bisumbibwa nga si bya kusumba nga bajja kugenda baweereze bamale bakomewo batuule mu kkanisa basumbe bawone ripooti nga bakwano bo bantu bo nga tebaguddeko na bulabe bwonna bwe bamale bafulume bagende baweereze bamale bakomewo mu kyaki batuule ate mulimu n'abantu bagenda okuyimusa nga bo basumba nga balina okgenda bagulewo amakanisa gaabwe bagambe nti abantu bano bayita mu musumba ono ye yabasomesa ye yabasumba era ye taata waabwe abakulembedde batuto bwe tukola omulimu gwa Mukama naye omulimu gwa Mukama tebagukola nga mutuula mu kafo myaka 12 akabiina ako kanene gwasinga kanisa enene in fact nze ne bwe mpulira omuntu nti yasinga kanisa enene mu kitundu nkwewuunya amaanyi agabasumba oba ogajjawa bera n'abatono naye nga bali effective ng'obatuma nga bagenda nga bakola omulimu nga bakomezaawo amawulire amalungi okay ali ku Kyankwanzi TV zino nsonga za mwoyo basically musumba olimu kubuuza ebyaba njagala okubuuza fine otutangazza ku nsonga eyo si kirungi abantu okwawukana be batyo naye bwabeera nga lesa shum gwagaana omusumba abasumba mbagaana namuga atalina kgenda tebamukkiriza n'omwana n'agenda natandika obuweereza obwo ne butandika kati ki ekiba kiddako wasobola okwerawo okutabagana oba bali basiga bafuuka nga ngaye bagamba nti mukazi mujja bafuuka bajja na bajja era amakanisa mangi musumba omuntu asobola okuva wano ng'obadde omusumba mwene kanisa kakati mwene kanisa gy'omusumbiramu n'agendako mu kanisa eyavaamu ono yatandika obuweereza niwo kwadde nga tiyakanya na kanisa eno n'agenda keri abantu banja basumba bamukuba mutu nyagambo oyo wagenze ku lulwo kubanga tiwakanyiza nabo era babeera babali blamed ensonga ejogera coach basically obuweereza si bulabe bwe baba bagenze kukola mulimu ku lwa Mukama waffe nga bagulumiza Katonda waabwe abantu mubaleke naye abayigiriza bajja ne bagamba Mukama waffe tusanze abasajja nabo bagoba emizimu muli nnyaliwo nagamba nti bwe baba kunganyiza ku lwaffe abo waffe temubakola ki temubayiganya kubanga atali wa Mukama tajja kukola lwa Mukama mubaleke oluusi ensobi ziva kuffe bataata nga si ffe tutakwata bintu bulungi era abaana abo singa bakomawo ne bakyalake ewuwo baanirize nga bweyaniriza abaana bonna abalala fe abasumba tuba n'abaana bonna tuba n'abaana n'ebyana n'abalala gwe baanirize balage omutima omulungi ate gw'okole naawe omulimu Katonda gwe yakola ki gwe yakuyitira ebyokudda mu mpalana ezo ezitaggwa si bintu bya bwakatonda temukkiriza wagenze eri ate wano nefuuka ishu kubaana abagenzi si bubwo bwa Mukama ye Mukama Bayibuli egamba ye mugabi w'empeera eri bonna abamunoonya n'emitima gyabwe baba bamuweereza gwe naawe oli yagaba empeera si ffe basumba si ffe tuzigaba Katonda yagaba empeera eri bonna abamwagala era abamuweereza okiwulira kati abantu tubaagale tuleme kubasonga nnwe bw'aba mwana yasalawo okukola ekyo yamanyine Katonda ye Mukama yalimanya bw'alimusasula oba teyakuwa kitiibwa ebyo byonna Katonda ye mugabi w'empeera toddaawo okukola mpalana zitaggwa ffe tulina kukola mulimu ogwatutumibwa tumale tudde mu ggulu Mukama atumuwe embalirira naye atuwe engule zaffe ebisigadde tubirekere Katonda okay tetujja kusuka awo onaku olwaleero naye nga Bishop Martin for real oli bishop kubanga olungamiza amazima oyogedde ebigambo ebituufu abamu be bayinza butabanga nga tebabiwulira naye nga bali eyo mu nkuba bibasumbuwa naye kyemmanya ye programu eno afunyemu ekyokuyiga basically omundu metina tukomyewo tujja kubuuza ekibuuzo ku nsonga ya ebibiina ebitwala enzikiza nedda y'abalokole kuba mulimu obubondo obw'enjawulo tuyinawo baffe Nafbak Evangelical Fellowship yes obubona bona obubondo obwo Miracle Family n'ebirala so tunatukomyewo awo tujja okubuuliza nti kuliko abagamba bali mu kino bali mu kiri abane bagamba nti Kyankwanzi Town Council sashumusi Kyankwanzi Town Council nti etwali wakabondo ka Lesa born again faith. Ye ya baffe. Eh nti etwali ya baffe. Abatali mu baffe. Abo si baffe. Kakati ne songa eyo nayo bishop oyina okutangaza. What is the issue with this bubina bina buno? Then nti atali mu kino takwatagana bano. Awo wojo tuwe light. Omulundi oguddako. Si kyekyo. Sigala ku Kyankwanzi TV across borders. Kama